Yes, mbaniriza kati kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasaba mu subscribing ate munyigine kali bajita Faridah TV yuji ne kugamba anti comment section weli awo obaka abunti lawo wansawo mu comment section ato sigalinga oje ku mide kwa munange ekino kikambwe tuli mu kumatikira Briella Bamutikidde Bibiino mutikido na kuregulo ilanga information yitia trendinga mpaka na kakati kushashamia ndo zolingeli ifuwa na ni Bamutikidde Bamutikidde Bibiino na kuregulo vaga chikangwe sanyo jiriri kusaidi ya Briella alimu sanyo alimu kujaganya bujaganyi kusaidi yu chivamu kore divaba Bamu kore divaba chimu kore de Briella Bamutikidde Bamutikidde Briella iranga munage Bruno kagenze ku social media platform na teka nti nagamba nti to God be the glory nasale to primary congra my baby namuri Briella Kigundu munange Bamutikidde yavude mu nasale kadi yagenze mu primary manya abomanya nti omwana akuze ndozo mulengera Bamutikidde juki nisazi na masumida gasinga galimu kuumula antu ni muthari tamu abana basinga bava mbibine vila ni wagenda ambu vivine vikona chi evidako yada abana basinga amunanga masumida vila kakati abana basinga wakula chi bivatike ndo zolingida Briella we aliali nga achari muto mwekata wekari nga kachari ka baby ndozo kalingida kafa tata wako Bruno sebo ni mama waka mfana moko ninga mama juki ya mama ya fadda elango mwana ono akuze na Nakazibwe era Nakazibwe gwakuze amanyinga nyina ekyamazima gwakuze amanyinga mama ya baba bonoke maina kumanya bana mumatiza ndi si mama wo nenga ajja kuba kitegeera ezaza akyali muto Hacha kupita chitigira ya kubachi mugamba kubanga Nakazibwe omwana mkuzi zangu uwe guwaza lida dada. Lando uzo kalabu urusi kabaka koreche jomu video. Naka isanga bambi akana kati juki ila aina baby aina li baby. Kati oli baby nadako Nakazibwe juki ya zara ka baby. Kati Briella ya kulachi kugamba ya mkulu wakati ka baby. Ena bali bakulu be. Abana ba Nakazibwe era ne Briella bamuyisa bambi nga muto waabwe kugamba Nakazibwe yebambe kugamba kiyakolidde kyakolya bonoke nikyakyamukolira kaakati ndozo balingira bambi nga bakasitudde bakayisa nga katooka abwe Nakazibwe bambi mukazi watu mukama amwe byasinga okubanga ayagala mungira okubanga muji followinga bajita Faridah TV era nga ne bonoke musajja watu bambi yebaza nnyo Nakazibwe kubanga kyamukoledde kyamukoledde kubanga mama wa Wuuno mwana yagenda okufanga omwana akyali muto kale Bruno okuba yalitunsa atya n'omwana oyo mazima ddala yalitunsa atya n'omwana yukasigamba nti yawasa omukyala w'enkomekeredde nedda abasinga tuwulira mama wa seefi sigamba nti yamuleeta maka yamufunisa lubuto bali waliyani waliyo dola oba edola niyamuzaalamu ali bweru kibategeeza bonoke talina mukyala waka talina mukyala waka simanyi bwe yali mukwasaganyiza omwana ono era bonoke naye agamba naye mukyala Nakazibwe bambi wakinkolera yakimukolera bambi omwana atakuzika kati ngono omwana bwe yali nga akyali mutono mpozi kale mutute wa maama we wajjajja w'omwana bwabanga jali mama wa Bruno kwa mutwale eyo omuyendo zali mutute atugambe ki munange biyebyo Briella munange Bamutikidde yavudde mu baby yagenze mu nasale yagenze mu primary mungere kubanga muji following update simba nazo eziba zitwendinga okwetula eggwanga Uganda era nga kapate kategekeddwa Bruno ke Faridah bategese kapate akawamu kusanya bawala bani ne bawala ba Nakazibwe bambi bamuyisanga muto waabwe n'omwana agenda kula amanyi bali baganda be erya ddala ate nga Bruno ka alina omugamba nti munnange kibi ki okumunnyonnyola ebisasinga eri obuzanyi bwe balaba nga butambulire mu story bweziti Kwa tundi ukula mbono mwana, wanizo gamba kazanyo kenyini kaseri. Ninga biadala, reality.
Tuwa na waga mati ofisibisi nga filmu za wazanya zibamu yu kuhiga kalinga filmu za romatiki. Kuwelegeze mama ya faa, angachari muto, Bruno ke, mkwano gu na mumu kulizako Nakazibwe, kati Wuuno Akozze, ya amanyi Nakazibwe ya mama we, bali amanyi baganda ya bakuluwe, kalinga kazanyo. Urugero ono mwana bambi ulinga kazanyo, chufula bambi katonda, akakwasa ganyiza kubambi kakazi katu. Kwenga baka wadenu kwa blandi ambasada kusomele ityo. Kwa blandi ambasada kusomele ityo. Luzo ulaba. Waliwo ne kampuni yawe ndara. Etunde bya kuzanyisa byabaana na ya mongi la kontrakti. Wakupila blandi ambasada wali nduzo mulengira. Nduzo mulengira munangi. Unzo gamba filimu. Unzo gamba kasewe. Unzo gamba kazanyo. Unabu sewe. Unabu tundu tundu. Ndiwe bulambono mwana. Bintu kumbe bintu bya dara. Sibya filimu. Sibya filimu bya lali. Tulimu reality. Chivula filimu ezisinga bambi ezimu. Ampi. Ninka muna kibibi. Mungedo kubanga muji follow. Nga musubscribe. Nge mnige kukade. Nibagama anti comment section. Weli ya waka wuntramu comment section. Ato sikalenga oje kumede ku update simba nazo ziba sitambula tambula okwetula egwanga Uganda. Nibagama ati mungiro kubanga mji kumede kwa maudi yambana gaga baga trendinga abali e Saudi Arabia. Bagama ati mji baka binyondo zolengi lao Bruno nga Bamutikidde aunga mstude aunga Bamutikidde alimukola speech kusomero nga yebaza Nakazibwe bambi nga yebaza mama we mama ilo mbuza mama we yani agamba ye Nakazibwe Farida ndozo balengera bambi bakulu benga bamusitudde bamuyisanga muto waawe kano kalinga kasanyo kenyini kalinga ka filimu kalinga ka filimu leo filimu nga butambulya mu ngero bweziti yabo sanga bana abayiya filimu bana bakolenge asoko sana olugero lwa Briella narukona mu filimu namba asoka naluraba naluisama myaka n'emyaka mpaka Briella bana akula. Nafuna ngeja kagata mnaka kula mufilimu. Na ama ya teta ndikila wali lintu za nyifilimu. Mwana afidwa mama we. Atujeo mwana mkwano gatatawa mtuwala mkuse. Filimu namba. Nenga mwana nge vyevyo. Mwana nge wati mwana. Buaya Bamutikidde. Mwana mwana ajia kufunda vinji mwana mwana. Siku limba. Mwana mwana. Evisi singa banabana kwa ipatipampi. Bafuna vinji nyo mwana mwana mwana. Mbaba successful mbula mwavu wawe. Muna ngibibi, musabasuka binge mwenyege kade, muna nge tumuyo zaweza buri ya chigundo kubanga muna nge Bamutikidde. Bie muna nge bajita Faridah TV uji, mungira kubanga mwji follow gamba ya bulu unji.